Bali ku the updates online page mbala musiza nyo mwe bali kubako mwe bali kubako mwe bali kuberanga mugoberera ensonga zonna ezigenda mu maso mu gwanga Uganda abantu abali e Uganda mbala musiza abali ebweru wegwanga mba lamusiza nyo Ugandan's diaspora banakawempe North Constituency namwe mba lamusiza nyo mwe bali kubako mwe bali kuberanga mugoberera ensonga yonna egenda maso mugwanga Uganda Mr. Update live Mr. Update omugole live Mr. Update omugole live nsanyuse nyo okubalaba nsanyuse nyo okubalaba mwe bali kubako encha it gonna be massive tugenda kuba tuisa ebikujjuko mu constituency eya Kawempe North Constituency obedda munnebu za Mr. Update yaliwa nga ndi kutegeka nteekateeka encha nga ndi kutegeka nsasage yancha ekintu kisobola okubeera nga kiri massive and massive nsoka okwebaza abantu mwenna abambeereddemu mwebale nnyo mwebale ddala bannayuganda basoberengo bakwa berango bankwate soko kweba za bantu mwena abambereddemu mwebale nnyo mwebalire ddala mu mbere eno Mr. Update okulabanga mfuse flaga beala owa NUP owa Kawempe North Constituency neche njagala okubategeeza nti Mr. Update kadi empereddwa kati kadi empereddwa era ngena kusigala nga ndi ku bato eriyennene eya village to village mobilization why because chetusinga okwetaaga twetaaga okulabanga Ssegirinya bwe mba mpangula mpangula ne mukama wange onale Bobi Kyagulanyi sentamu mpangula ne mukama wange onale Bobi Kyagulanyi sentamu era nyina e message kati ategye ntandisewo empya nyina message empya gye ntandisewo nyina message empya gye ntandisewo e message empya gye ntandisewo egamba londa Kyagulanyi londa Ssegirinya londa Kyagulanyi londa Ssegirinya eyo message mpya nyo ngitandisewo nolwekyo yadde funye kadi eno na ye message esinga obukulu yeri because abantu wadebera likiride nabaga Ssegirinya kafunye kadi village to village mobilization agenda kujitambuza munange ye gundi ya fe that's our main goal ya fe ya honorable but Kyagulanyi senta mukubera president ne bwobera MP mu government etali nungi tolina chokola nchidamu ne bwobera MP mu government etali nungi tolina chokola ne bwobera MP mu government enungi buli kimu kisobola okutambula obulungi ennyo buli kimu kisobola okubera nga kitambula bulungi ennyo nina message eri baganda bange bempande nabo mukabbinkano mbasaba tutambulire wa mbetaga nyo because muina ideas enungi mukanange onalebo Sulaimani Kidandala oina ideas enungi ennyo nzeetaga muganda wange nzeetaga tukolere wa mukuru obulungi bwa Kawempe era tujja kukola kyemmanyi era tujja kukola muganda wange Sulaimani Kidandala tugenda kukolera wamu fe kulwo obulungi bwa Kawempe tetusobola kweyawula atugenda kukolera wamu tutambuze Kawempe yaffe ampabule kano wano Ssegirinya tambula boti era buli muntu ali eyo yenna nga olirwedde okumpabula mbeetaaga nnyo nebaza mukama wange Bobi Kyagulanyi sentamu okundaba mu capacity nandaba mu capability ti Mr. Update asobola okubaako kyakola nebaza mwanyinaze Rebecca Agaba webale nnyo webalire ddala mwanyinaze Rebecca Agaba nti nsaba Katonda nawe akusasule mu sera nebaza social media team mwebale nnyo mwebalire ddala aba social media team mwebale kumbereramu mwebale kunjagala mwebale kuyimirira nange mu mbeera yonna mbasuubiza ngenda kukola ate omuntu bwawangula abeera wa bonna abadde akuwagira n'abadde takuwagira mwenna mutambuliza wamu lwekyo muganda wange honorable Sulaimani Kidandala era mujja tulabako masaawo nze naye nga tuli kulaivu emu nga tuwaya twogera ensonga nyino mwebuuzaako nyino kubeera ng'ensonga zino tuzitambuza fenna
kawempe sina kuberanga ngitambuza nze kanyino gitambuza n'abasajjanga abo lwecho nebaza principal nebaza president wa Uganda dako olokubanga constituency eno empereddwa mbabulira mazima Ssegirinya ngenda kukola mbabulira mazima njagala mutunulire 100 days nga Ssegirinya Muhamad ayingide parliament yegwanga Uganda naye kyemba saba baganda bange kino nyongero kukiba saba mbega iride bobera ngo wagira Ssegirinya Muhamad nsaba osoko wagire mukama wange onalebolo bat Kyagulanyi sentam atomanze nyino muntu omugwe ngambye nti wabanga towagira onalebolo bat Kyagulanyi sentam nga oli munakawempe nanga akalulu kotompa kubanga message esinga obukuru ya mission 2021 ye message esinga obukuru boboli muwagizi wange mfuka midde mutima nsaba wagire mukama wange Robert Kyagulanyi sentamu twafunye omukisa ogutagenda kuzikawo tulina okubeeranga tugukozesa mu manyanti Kyagulanyi Robert sentamu tulina akabiriti kamu tuli mukakumira mu mpewo akabiriti ako bwe katuzikirako tetujja kulya mmere akabiriti ako tulina okakwata ne mukakwata obulungi nolwekyo Robert Kyagulanyi sentamu ke kabiriti kafe Lobati Kyagulanyi sentamu ke kabiriti kafe nenga mbebaza bana Uganda abantu mwenna musanyuse munsanyukiddeko mwebale nnyo mwebalire ddala nze obada nayo mutandaba nasose nempunga nenga manti ddala Ssegirinya abantu amunga banyoma na ye president wa Uganda dako nandaba mu busobozi kino ekikoleddwa kyongedde okulaga nti mu people power oba munup bakutu tetusosola kwa lwa de bagamba Ssegirinya mumpi nyo Ssegirinya biki neye people power kasobanga osobola okukola kasobanga oli muweereza bakukonsideringa nolwekyo kino kimpadde amaanyi neye njagala bagamba ate sisobola kusagambiza nnyo olwensonga Mission 2021 yesinga obukulu bwe nsagambize nnyo kibanga ekiraga nti Ssegirinya tuli mu struggle olwa bigger goal our bigger goal is to overthrow the despotic regime of Yoweri Kaguta Museveni and his family nolwekyo ye bigger goal yaffe twetaaga new Uganda twetaaga kibayita new Uganda era omununuzi waffe ye honorable Robert Kyagulanyi sentamu nolwekyo nalebo Robert Kyagulanyi sentamu thank you so much nebaza NUP electoral commission mwebali kuyimirira kumazima nemuganda nti Ssegirinya Muhamad katumuwe mabulira mazima banange bonna bembadde mu mulesi muno bonna balungi nnyo baganda baffe betubadde nabo mulesi balungi nnyo era mbagambye ngenda kubeera nga mbeyambisa ngenda kubeera nga nkola nabo kukati kyensinga okulwanako era mugenda kiraba maasaawo mukakasenti Ssegirinya tuzze kkola mugenda kundaba maasaawo mulayivu emu ne muganda wange Sulaimani Kidandala waliwo abantu abalina okutya Ssegirinya Muhamad bwawangudde n'afuuka Ssegirinya afuuse MP to be owakawempe North bwana bafuuse omubaka Ssegirinya n'asigala nga akola byabadde akola munnange byebinzimbye munnange mu mbeera eno eya wansi ey'okuttaka mwe munjagalidde Ssegirinya kati bwe nsamba eddaala kitegeeza mba nvudde ku mulamwa mukiraba mba nvudde ku mulamwa nja sigala nga ndi Mr. Update nja sigala nga nyimirira n'abo abantu waffe abanyigirizibwa nja sigala nga mbeerawo mu mbeera yonna nja sigala nga ntambuza village to village mobilization mbabuulira mazima abali ku the updates online page because kyetulinga okwetaaga kwe kulabanga Uganda ekyuka tugirabe mu Uganda endala ffenna nga tutaddewo amaanyi ag'okulabanga twambala engule abantu beewuunya ne bagamba Ssegirinya kiki kyagenda okukola njagala nnyo mugenda tunulira my 100 days nga nyingidde parliament yegwanga Uganda nyina ebintu ebinnuma Ssegirinya ku mutima kino nkiddamu waliwo kye bayita unfairness mu nsasula y'emisaala n'osanga omusawo n'afuna amazima ga Katonda mu ggulu 80,000 n'osanga omusomesa n'afuna 40,000 that's why abasomesa tebasomesa abaana baffe kuyita
tebasomesa bana baffe kuyita abasomesa babera mu kirasi just for formality te musomesa mwali olokuwa afuna akasente katini ayino somesa amasomero agasukka mulimu agene masomero agenjawulo banaleka tebannayi kwata nagenda muddala abasawo ekibabisa eddagala n'abasawo okubeera nga tebakola bulungi bafuna kitono gino emisaala gy'abasomesa n'egy'abasawo tubisalirawo ku fulo ya parliament Ssegirinya mujja kundabanga ensonga eno ey'abasomesa n'ey'abasawo njogerako sembabuulira mazima njagala omusaala gwa memba wa parliament gukendereko essente ezo zigende ku musawo n'omusomesa ekyo mugenda kundabanga nkireeta ku fulo ya parliament ekyo mukisuubire echo mukisuubire twagala okulaba omuntu agenda mu parliament ng'agenze yokuweereza n'omuntu agenda mu parliament ng'agenze yokunoonya sente Ssegirinya nsindikiddwa abantu bamama batunda kasoli bamama batunda gonja bamama banyigirizibwa bebansindise mu parliament y'eggwanga Uganda lwaki sibalwanirira nyina obulumi obulala Ssegirinya netaaga ngenda ku lobbying ambulances naleta ambulance genaje Boston nebajiwamba nemba bulira twetaga ambulance ezo Ssegirinya bwe nabanzi robinze we nabankute ku musala gwange nengula ambulance ezo ambulance njagala nzitume nupu ambulance ambulance ezo nzitekeke ebifaananyi bya mukama wange onalebo Robert Kyagulanyi sentamu ku mulundi guno kwa ambulance ezo sijateekako bifaananyi byange njateekako bya president wa Uganda addako ezo ambulance zigenda kuba zitambula eggwanga lyonna nga zigenda ziyamba abakyala ogenda kusumulukuka ambulance ya fenge kutwala abaana baffe abafunye obuzibu ambulance ya fe ngebawo kwegamba ekyo kiroto kyange ekya ambulance nkirina nina ekiroto kya ambulance mbabulira mazima njagala nnya ekiroto ekirala Mr. Update kye nina kyekyokulabanga nteekawo home care eyabaana baffe naddala bakateeyamba tulina abaana babalwanyi baffe abaafiira mu struggle abaana baliita nabu Kenya abaana ba Yasini Kauma abaana ba buli yayina omwana we n'afiira buli yayina muzadde we n'afiira mu struggle abantu bafa abo baleka abaana njagala nnyo okulaba nga tusobola okubateekamu home care eyo nga bafuna services ng'okusoma nga bafuna medication era home care eyo foundation nagitandikako dda wabula bwe naba nfuuse ombaka wa parliament home care eyo njempawalinga mubeere buli kimu ekyetaagisa ti abaana babalwanyi abo aba Yasini Kauma abaana ba Akimu Ssekamwa abaana ba Lita Nabu Kenya nga ne bwoba ovudde bweru wa ggwanga nga tuna etubakuŋŋanyiriza ate nga bali mu good life kubanga abaana abo tubatwala nga bazira bakitaabwe bamama baabwe baafa tuli mu struggle n'olwekyo Ssegirinya nyina okulaba nga nkola kye nnyina okukola eri abaana bo ekyo kirooto kyange Ssegirinya mbabuulira ekyo kirooto kyange because abaana abo bamama baabwe baafiira mu struggle baafiira mu lutabaalo lw'eggwanga ate poliisi y'eggwanga Uganda ne government netabaako kyekolawo twetaaga abaana abo basigaza kye bayita mother's love ku bantu bendatuna tutadde mu home care ezo okubeera nga babalabirira ekyo kirooto kyange Ssegirinya era nebaza NUP fraternity okubeera nga mumpadde ekifo kino nsobole otuukiriza ebimu ku birooto byange bye nali nayagala edda ebirooto ebyo nali nabi bulijjo ebintu ebyo ndoota biroote Ssegirinya busobola okukyenkya nenteekawo home care ng'abaana baffe bana bali ku guddo nsobola obateekamu tugenze mu kyalo eyo bamulekwa baana bafiirwako bataata baabwe bafiirwako bamama baabwe tebalina we basobola kubeera baagala kusoma tebasobola kusoma nga nsobola obateekamu home care eyo netujja empawalinga nebeeramu buli kintu kyonna ng'erimu abaana okusoma ng'abaana basobola okusoma ng'erimu good services ng'erimu buli kintu kyonna nga omuntu avudde ebweru asobola okujja bambi n'abanga abaana abo abalambulako nga naawe alina kyalina osobola okujjawo ekyo Ssegirinya kirooto kyange ekyo bwe mmala okukikola ekyo ne bwe nfa Ssegirinya bwe mmala okutuukiriza ekirooto ekyo ne bwe nfa Ssegirinya omukama Katonda n'anzijjulula ogwange guba guwedde because nze minister wa disaster preparedness mu NUP
Katinga minister wa disaster preparedness mu NUP njagala okubalaba njagala okubalaga omukulembeze bwaba akutte ekifo ayina kikoze saatya nolwekyo ebiroto byange manyi ngenda kubeeranga bituukira lwakuba nti era tulina omukisa gumu tulina omukisa gwe mutanna manya nti fe mu 2021 tetugenda kubeera ku opposition tugenda kubeera government in power under the leadership of Iron Man Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu tugenda kubeera nga fe tuli mu buyinza fe tuli mu ntebe nolwekyo singa nfuna chance ne nkwasibwa ministry eya disaster preparedness eyebigwa bitalaze mbabulira mazima nja kuba nsobola okubeera nga ministry eyo njikozesa kubanga nze Ssegirinya omulamwa gwange okuyamba oyanyigirizibwa nze buli lwennyamba oyanyigirizibwa mpuliranga muli mpewuse mpulira essanyu ku mutima gwange nga nyambye omuntu abadde ayina ekizibu n'ekimugyamu nolwekyo eryo yemu ku nteekateeka yange gye nnyina ekirala bannange ekinnuma Ssegirinya be baana abali mu nsi za Buwalabu ekyo buli wembeera nkyogera abaana abali mu nsi za Buwalabu twetaaga mwongezebwa omusaala buli nsi yonna eyina abantu baayo mu nsi ya Buwalabu naye ensi ezaasindika abantu baazo mu nsi ya Buwalabu baateekawo oba basayininga memorandum of understanding ne Arabic countries naye ffe wano twagaana okukikola ekyokulwanirira abantu baffe abo kyembagamba ensi nga Philippines ensi nga Bangladesh ya signing a memorandum of understanding na nani ne Arab countries Uganda mwaimu 7 deliberately yagano kole ekintu ekyo abana abali mu Arab countries bakolera emitwaro nsanvu government yegwanga Uganda ne babako emitwaro 30 omwana nasigaza emitwaro 40 can you imagine emitwaro 40 omwana w'omuntu nga gyakolera omwana w'omuntu nga akolera emitwaro 40 nolwekyo njagala okulaba nga nwanira salary increment eyabaana abali mu Arab countries at least omwana asokerwako abenga afuna miliyoni 2.5 ezo sente bali abawalabu bazirina ne government yegwanga Uganda ne ba agent abatwala abaana baffe mu nsi za Buwalabu sente ezo bebazeekomya amwana akole nnyo n'atafuna agent eyamutwala ngatega ne government nga bebasinga ofuna mwana oyo atenga omwana oyo bwafuna ekizibu government temuyamba mulaba abaana bafaabo abafunira ebizibu mbiyumba government teina nenga ate government ekamente jeta wabiwata government ekama ente government enkama ente jeta wabiwata omwana nafuna obuzibu ngali mu kiyumba government neta muyamba nenga ate mujjake emitwala 3 esente nozi sindikanga oli bweru wa gwanga ozisindikidde aba family yo government ezayo ezawuzaako nga naba family bewa sindikidde tezinna batuukako abaana babonaabona aba abaana bafunye omuntu agenda okubeera nga atuuse eddoboozi lyabwe era mu gavumenti ya Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu nga Honorable Kyagulanyi ye president eyo issue nina okubeera nga njirwanako ey'abaana baffe abali mu Arab countries kubanga embassies ezili mu Arab countries tezikoze embassies tezibayambye kati mufunye omuntu wammwe mufunye Ssegirinya amanye ebizibu byammwe ebizibu by'abaana abali mu Arab countries tewali muntu abitegeera nga Ssegirinya Muhamad kitegeeza mufunye enrethieri agenda okubeera nga alwanirira ebizibu byammwe ebibanyiga kuba twetaagana mmwe mufiibweko naye omwana nava mu Uganda n'agenda ebweru w'eggwanga government nga temulondoola temuyamba nako ate nga esente zaakola government ezijjako emitwalo 3 can you imagine bannange eyenkola si yabwe enkanya n'ekirala kye njagala okubeera nga ndeetanga proposal abaana contract zibeere za mwaka contract ebeere ya mwaka nga bw'aba ayagadde okulinyuwalinga alinyuwalinga bw'aba abikooye nga tayagadde ng'akita mushiraba mutya baganda bange contract zibeere za mwaka ekirala tulina okulwana ku baana baffe abo bafune off ng'ofunayo olunaku olumu n'owummulamu negwe omuntu n'atawummulamu n'akola Monday paka Sunday nga n'ebyuma zezini ne mashini ziwummula ne abaana baffe abali mu nsi za Buwalabu bambi tebawummula n'osanga omwana ng'engalo zivuddeko n'amaliba
na wankubade bambi anonya sente na yate omukozi era ino kubali wangu omukozi omukozi taina kutulugunyizibwa nolwekyo Ssegirinya embere laje mumbere demu enuani laje munuani lide ebintu bya mukoze byonna okulanga Ssegirinya nfuuka kino kyendi olwammwe nange mbabuulira mazima sisobola kubeera bira sisobola kubavaamu nina okubeera nga ntuusa eddoboozi lyoyo omuntu anyigirizibwa kubanga Ssegirinya ndi voice of the voiceless nolwekyo eyo enteekateeka yange nayo njirina ebyo biri mu 100 days Mr. Update wamwe nga mmaze okubeera nga ndayira abambi muine bibanyiga abaana abali mu Arab countries aba abaana bemula baba single mothers basajja baba zalamu abaana ne baba sulawo ne badduka bambi kye bakola ne bagate tujja kuleka abaana baffe kusabiriza tetujja kuleka abaana baffe kusabiriza katugende mu nsi zaabu Arab tutetenkanye tukole naye kinnuma Ssegirinya nganze ti abaana aba abagenda mu nsi zaabu Arab nga bagenze bayambe families zaabwe ate government tebafaako wabule bajjako bujja musoro lwacho kamente jota wabiwata Lwacho kamente jota wabiwata echo Ssegirinya kinnuma echo Ssegirinya kinnuma government okamente jeta wabiwata che kimukubulumi wenyina ku mutima gwange echo che kimukubulumi wenyina ku mutima gwange nolwecho ayo program nayo njina eyo kulabanga nwanirira abana abali mu Arab countries echo Ssegirinya mumanyi nalinya ko wano ennyonyi nengende Dubai denunula abana abali makomere Dubai omuli Arubasha omuli Deira abana nemba nunula abali makomera nagenda nga road councilor neke muntaddeko ekintu kibayita MP ne munteekawo senjagala mungezese ennaku zange 10 ezigenda okusooka mugenda gamanti mbutufu twali twafiirwa dda ngera bwe twafiirwa dda nti honorable Robert Kyagulanyi sentamu singa yajja emyaka 5 emabega Uganda singa tulina president mulala kino njagala mwenna muchinoti singe honorable Robert Kyagulanyi sentamu singa yajja emyaka 5 emabega ejasooka oba emyaka 10 emabega like it or not singa tulina president mulala singa tulina mukulembeze mulala singa yajja emyaka 5 emabega nolwekyo twejjusa nnyo ne tugamba kalona lebo katonda yali yakubikako dda amafuta lwaki walwawo naye tekinnaba kubeera leti tubula emyezi 3 honorable Robert Kyagulanyi sentamu atununule nolwekyo njagala nnyo okulaba ng'ebirooto byange nnyina ebirooto Ssegirinya nnyina ebirooto nnina ebirooto era nebaza NUP ebirooto byange obutabituulira because ebifo bino tubikozesa okumobilizinga tubikozesa for connection tubikozesa for lobbyings bye bifo bino muneekye bituyambako mulaba nagenda nga road councilor e Boston nendobinga ambulance lwakuba ambulance yange bagikwata kati kanfuuka omubaka wa parliament eyo ambulance njeetaaga ambulance eyo njeetaaga ne bwe kyetaagisa kireeta ku floor ya parliament ti Ssegirinya nafuna ambulance ne abayu ala embu bagala milioni ya 3 eyo ambulance najyo ngira funa chance ejinunula njigeyo ambulance eyo yabantu kumanga yampebwa buwebwa nente kamu eza shipping nejja nechikwe mu ambulance eyo nekwatibwa nenga just najirobinga nga road councilor nga sirina mubaka kumanga abantu abo betulobinga mu atebwa manya nti oli mubaka ate chanja ulunyo oli member of parliament we legislator ate kiba chanja ulunyo nolwekyo ekifo kino kigenda kulwanira omuntu wa wansi mbadde nnyina enkola nga ndi road councilor nga buli mwezi ku musala gwange ogumpeebwa ntoolako emitwalo 55 emitwalo 5 nga njako emitwalo 55 ngenda nga njiwa maama ayokyagonja maama ayokyakasooli maama atunda lumonde maama atunda ennyaanya maama atunda gonja kyovala abantu b'omutale abantu beewunya Ssegirinya abantu b'omutale nga bamwagala nnyo munna abantu b'omutale bamunjagala nnyo mbadde nkola ekintu ekyo nga mbagenda muninga maama ng'osuubula nnyaanya ennyaanya zino teekawo entula ennyaanya zino teekawo carrots nga mbawa buli muntu emitwalo 55 nga buli mwezi manya nti emitwalo egya 5 gigenze mbantu 10
jigenze mbantu kumi abachala abo bamufuna mpola atenga era nvao mubulide nje sana zino zenkuwadde teka yaka boxi okatume akaboxi ka Ssegirinya oluvanyuma lwo mwezi mulamba kamenye nebo bango teka mbitano bitano nebo teka mu 10 zo sanga mwera da mozi subulemu munange naleta IDA mukawempe ekoze kati mbadde ntola justi mitwala 55 kumusala gwangi na yewe mbanga mfuna akasala mbanso abotola kaka center akegasa nensigalanga nkole echo nenga nchikolera mu nchikola nchikola nga nchikola mu population yenene ne kati mbadde nchikolera mu population yentini nga mfuna justi bantu 10 nenziba buli mwezi era botuka mukawempe yenkola Ssegirinya nze najironchinga ere ekoze nolocho tweta gokulayanga twempa walinga abantu baffe natandika organization bajita Uganda Youth Mission Against Poverty Ssegirinya mbade somesa abavubuka okubera ba jobu jobu creators instead of being job seekers because mu Uganda okunonya omulimu nacho chafuka mulimu nga ngenda nkola ki sakando sabuni owamazzi ate ne muwa capital yeetandikira okubera nga sabuni oyo ya mutunda kande eyo yasoko kujikozesa eyo kando yasoko kujikozesa ne sabuni ye nyinyi nyinyi yasoko okubera ate customer nga yeyeguza then atina aliyo kaguza abalala ebyo mbadde ngenda mbisomesa abantu baffe na ye problem ne challenge gembadde nyina nga sina capital mu parliament waliyo kibaita constituency development fund esente ezo ziwebwa ababaka nga za kuyamba ku bantu bana abali wansi abanyigirizibwa nolwekyo njagala nnyo constituency development fund omutemu ogwo gugende mu bantu baffe bano bamufuna mpola gugende bamama bana abakola abetaga empowerment bamama abetaga okubeeranga bafuna nabo ke basobola okuzeeka that's why njagala nnyo okulaba nga nkoze senkola eyokubeeranga nsomesa abavubuka abaffe okubeera ba job creators instead of being job seekers ekyokubiri njagala nnyo banaye nsomesa abantu tolulunkananga kintu kululunkana kibi kino ekikoleddwa ku Ssegirinya kibeere ekyokuyiga eri abantu abalala nti buli lw'oguminkiriza omala n'owangula buli lw'olemera ku mulamwa ensi emala n'ekukkiririzaamu tulina bannaffe abamu be tubadde nabo mu situago balulunkana olw'emisito balulunkana olw'obuntu obutono ennyo Ssegirinya netubeera ku situago netubeera ku situago chovola tutuse ekiseera bakama baffe abatutwala mu situago ne batulabamu omulamwa bannange wekkiririzeemu kintu kwekkiririzaamu kintu kikulu nnyo kintu kulemera ku mulamwa kintu kikulu nnyo twayinanga muganda waffe Miss Ashibaga Kato twalinga naye mu situago honorable yali ayina enteekateeka ennungi eri Ashibaga Kato n'alulunkana ne bamukyusa just nga bamuwadde ka laputoopu n'ente ze yali alulunkanira musajja watu tebaazimuwa ne ntezi yali alunka ni atebazimuwa na yesinga yagumikiriza bebade bagenda okubera ba minister abencha osanga Ashibaga Kato abadage nakubereranga na yatukwatira fulaga ne yalulunkana kino bana njagala kibere ekyo kuyiga kino njagala kibere ekyo kuyiga baganda bangi kino njagala kibere ekyo kuyiga nti buli lwogumikiriza buli lwotava ku mulamwa omala no wangula buli lw'oguminkiriza buli lw'otava ku mulamwa obala n'owangula ekyo bannange nkisaba ekyo bannange nkisaba bannange tubeere baguminkiriza ebirungi biri maaso omuntu akwagala akuwa ddobo omuntu atakwagala akuwa kyennyanja onaleba mpadde eddobo naye eddobo lyampadde nvube ebyennyanja ate eddobo ndikwase n'abalala bavube ly'eddobo lino erinkwasiddwa ate eddobo lino ndikozese okulaba nga tukyusa Uganda eddobo lino ndikozese because eno kadi empereddwa ngenda gikozesa nga as a mobilization tool to sensitize the masses to support the struggle to overthrow the despotic regime of Yoweri Kaguta Museveni ly'eddobo lino lyenkutte okulaba nga sensitizing masses to support the struggle eyo kulabanga tufuna obukulembeze obwa honorable Robert Kyagulanyi sentamu nolwekyo kino bane ekibeere ekyokuyiga buli lw'oguminkiriza obako wotuuka ne buli lw'opapa n'oyagala ekitono ebikuviiramu okakana tofunye okakana toyina wotuuse
katolwaero Ssegirinya ne profile yoka enyongeddwa profile naye yongeddwa okulinnya baganda bafa abava mu struggle ne balulunkana olwente ne balulunkana olwo busente obutinye nnyo profile yabo yayongeddwa okulinnya naye profile yange eyongeddwa okuberanga erinnya olwaki nga nupu erinnyisa profile yange nga nupu erinnyisa profile yange nzaani Ssegirinya eyakulira mu myala eyakulira mu myala nga ensi endabanga omuntu atandibadde na makulu naye ne ngamba nti nedda nina okubaako kyenkola ng'olwaleero ndi fulaga beyala wa nupu mbabuulira mazima okubeera obubeezi fulaga beyala wa nupu nga nupu ekwasizza ambuleera ekwasizza simbo temukiyita kya kusaaga baganda bange abali ku updates online page ekyokubiri mbadde bwe tukola olusi live nga nteekamu k'olwali naye kati mulaba kati we nagenze awo sigamba nti ngenda kuva ku kyembadde nkola naye mulaba awo we nagenze nyina abantu abamu abayinza okutandika okugamba ate laba Ssegirinya ate laba kati bwe nabanga nkoze live njakuleetanga points olwali lujja kubanga lutono because musinga nnyo kati okumanya Ssegirinya ngenda kukola ki musinga mwagala nnyo okumanya Ssegirinya ngenda kukola ki munnange bwe ndeeta olwali nga twogera wano abamu ne bantwalanga comedian nabaga Ssegirinya alinga comedian naye ng'oluusi mba saagala babowa oluusi mba saagala kubabowa ku live kuno mba saagala kubabowa obamuwulira mba saagala kubabowa naye abantu mbadde bakitwala Ssegirinya akola comedy kati eyo Ssegirinya anvuddeyo because nyine kooti gye nnyambadde nyina ekooti gye nnyambadde endala waliwo ekooti endala gye nnyambadde endala ekooti gye nnyambadde kye kifaananyi kya nupu ekifaananyi kya nupu kati nkyambadde we mbeera wonna abantu balina okulaba ekifaananyi kya nupu n'olwekyo mujja kunsonyiwa mukko bambi akatonotono Mr. Update muzoga Mr. Update abadde atuteramu nnyo olwali nga yalukendeezezza munnange njagala nnyo waliwo ekifaananyi ate kati kyennyina okubeera nga ndabikiramu kuba mwe mukintaddemu naye kye muyina okumanya nti updates zo zigenda sigalanga nga zijja kusigalanga nga zijja naye atomba nga Ssegirinya kate abamu ne batwalanga katemba ate nga munayo oluusi mba njagala oluusi nammwe mubenga temukola ki sibabowa naye abantu ambadde bakirabira mu perspective endala n'olwekyo njagala nnyo okulabanga bu weakness abantu babadde bandabamu tikano Ssegirinya ayinamu ensobi bweti ayinamu ka weakness bwe kati nsobole okubeera nga ate mbaako enkyusa gye nkyusaamu ate endala mbaako enkyusa bakatolajaga Ssegirinya bambi musajja watu akole ngata kyatuwaayo lwali munnange muyina ekiti kye muntaddemu ekirala mmwe mwe mukintaddemu ne munga Ssegirinya kati twagala tukulabe nga memba wa parliament n'olwekyo awo nawo mbadde nnyina okubeera nga ntangazaawo kubanga abambadde bakikozesanga ate ekyokulwanyisa ate ng'oluusi munnange mba nkikola munyumirwe naffe tunyumirwe because tetubaweereza wano kubabowa wabula tubaweereza ng'ate bwe tujjayo pointi ate nga bwe tubagambamu ne kulwayo olutonotono kubanga okusaaga si kubi okusaaga si kubi wala ng'Ssegirinya komedi y'oyo gw'okola ye yawangula emitima gyaffe tomuvaako ate mwanyina zona njizyemu enseko ang'Ssegirinya obukomedi komedi bw'oluusi bw'okola munnange ate bwe tukwagaliramu wamma bwe kiri kandabe kansoke nkakase mwe muŋŋamba ekyokukola mwe muŋŋamba munnange ekyokukola mwe muŋŋambe ekyokukola muŋŋambye Ssegirinya munnaye bukomedi komedi mu obwo ate bwe bwawangula emitima gyaffe kansesezza nnyinaako mune awandise ka komenti ako bambi nsaba Allah akusasule mu nseera ne bambi munjagadde Ssegirinya mbabuulira mazima Ssegirinya ne bwe nfa kati I'm very happy ne bwe nfa kati munziise ndi mulamu nze mwandaze Essanyu mundaze okwagala kwesirabanga mbagambye ne bwe nfa kati munziise Ssegirinya ndi mulamu nga ndi mulamu nze ndabye kwagala kw'abantu
nengamba chitegeza Ssegirinya singa yabadde bode yangi nga yeri mudiro waliye gangalamye abantu bambi babadde bajja kuyimira nange mu mbeera yonna abantu bandi dabiridde Ssegirinya abantu bandi werezo obako obokusasira obo kiraba munzi sendi mulamu nze ndabye kusanyuli yangi nenga Ssegirinya yakulira mu myala Ssegirinya bwenalino nyaka ruko bwe mu pi aka 211 Ssegirinya mu campaign yeyo landlord yango bakone mu nyumba ningamba Ssegirinya nga simanyi nti ndituuka ekiseera nenfuna y'abantu abagana nti Ssegirinya naffe tumulaba mu mulamwa ate nebaza Uganda nizi diaspora mwe bumfudde abenjawulo mwe bumfudde owenjawulo because essente ze tukola mu zi charity essente ziva mu mwe essente ziva mu mwe ezikola zi charity na ye mumbereddewo mu mbeera yonna mwe mumpa sente ne munga Ssegirinya gendo janja bono Ssegirinya gendo okole bwoti twali mu COVID-19 nga abantu bali mu lockdown abantu abampa essente ezagulira abantu emmere eggwanga lyonna Ugandans in diaspora Ugandans diaspora noonya kiki nyinza okubawa kiki nyinza okuwa bana Uganda bali mu diaspora nga activities zonna zemba denkola ku ground mwe mubadde muzi facilitating chintu chi chenyinzo kubawa nchinonya sikiraba chenyinzo kukwata nemba wa mwe mubadde mu facilitating charity organization zino zenkola ne mukwata mu nsawo yamwe ne munaye charity zo zemba demukola era ze zinfudo wenja ulumuka wempe muno mu constituency nti noweka wempe bwabanga si ayambidwa nalengeranga munno we Masaka ayambidwa munange nga noweka wempe asanyuka naga nti munange Ssegirinya wayambye omuntu bwati yadagenda okufa nenga munange sitodde mu nsawo yange mwagule mmere tani 15 mu lockdown ya COVID-19 tani 15 eze mmere ze mwagula mu lockdown ya COVID-19 obo kiraba mu lockdown mwagula tani ze mmere 15 Peji eno yagaba emmere okusinga government yegwanga Uganda. People power twagaba emmere okusinga government yegwanga Uganda. Because peji eno bwebe waddeyo. People power yebe waddeyo. Nupu yebe waddeyo. Gena ngokone ngo. Nupu yeba e waddeyo. Obo chiraba. Nupu yeba e waddeyo. Norwecho. Twagaba emmere okusinga government yegwanga Uganda. Government yalimba abantu emmere government abantu yajibawa. Can you imagine? Government abantu emmere teyajibawa. Genda maso sibo. Tumanyi tugenda kugirira. Tugenda kati. Obo kiraba. Emmere gye twagaba esinga emmere government gye yagaba. Echo mbabulira mazima kyatuteeka waggulu nnyo ennyo kyatuteeka waggulu nnyo kasoka mbayo kwa polo katono bali ku the updates online page mwasibye mutya kapisubire nti muli bulungi nnyo soko okubeebaza mwenna Baganda baffe ne banyina ffe mwenna abagezezzaako okubeera nga mukikwasaganya mu mbeera yonna yonna ekyamazima nti kaadi yo tugifunye era tugenda kubeera nga akwata entebe y'eggwanga era ffenga the updates online team twasalawo okubeera nti akalulu ka Robert Kyagulanyi ssentamu Eyembeera eri mu constituency obudde buno kimaze okubeera nga kikwata kimaze okubeera nga kikwata muganda wange ali ku the updates online page tumaze okubeera nga tuyingira kawempe eyamambuka wano tumaze okubeera nga tuyingira kawempe eyamambuka wano
So eyembera muganda wange eyembera eyembera eriwo obudde buno eyembera eyembera eriwo obudde buno abantu amaze okubeera nga beeyiwa ku makubo mugamba mutya abatugoberera kasubire nti muli bulungi era buli kimu kyonna kyonna kitambula bulungi as well abemulaba awe bawagizi baffe abemulaba awe bawagizi baffe ba Mr. Update. Waluwa ngami ntisuti apo togu wa muma nyidia wange wade kadi ya gana kadi baji mpa kadi baji mpa just biali vize bubi nga baji wade mulala nenga nange kadi baji mpa nange kadi baji mpa nange kadi baji mpa